opposition. Agamu, omukulu ono lwaki aleeta ekiteeso nga mukulu munne right honorable Joel Ssenyonyi taliiwo alabiridde ddala nti abe UP abasinga baboykootinze ng'oggyeko ba honorable Bwanika n'aleeta ekintu bwe kityo. For me, si bwe ntyo bwe ndowooza. Kuu bwe mba njagala kugikola simala kulinda gulu. Ekyokubiri, there is no need for coup. There is no need for coup. Tubuzaayo mwaka gumu okuva mu parliament kati kumba nkola yaki. Tubuzaayo waninja parliament tujivemu tuddeyo batukubeka akalu. Era nze njagala mu myezi ena ebiteeso byange byonna mbeere nga mbimaze. Myezi ena kasitaba mpa omukisa nga nkireeta ntukiteesaako ng'ekyo kigenda. There was no need. There is no need for coup. Why eku? Nti eku against Ssenyonyi. Ekiteeso kino kyendeeta. Segona yagezaako kukireeta mu parliament ey'ekkumi n'ey'omwenda kati oba naye yali ayagala kukola kukwani simanyi ate si yekka honorable Niwagaba naye yagezaako kireeta mu 2019 naye yali ali kuku. So there is no coup intention, it is just in good faith and spirit okulaba nti tuteekawo embeere tereza parliament kuba mwe mubeereyo ne mugamba parliament mulimu ebizibu bwe tugezaako bitereza aye temwagala tubitereze kati mwagala tukole ki? Okay, honorable Richard Rumu, ku nsonga zennyini ezogambye nti kati mulimu kutereza okusinziira ku bago lino lirina nnyo interest likutagetinga nnyo oba lyandibadde nga likolera nnyo opposition. Do you have support in the opposition ku kino kyokola? Ate yansekendinga yali waki? Ate ne yansekendinga yali opposition ate nga wa NUP. Kakati support nyingi nnyo naye nga bwe nakugambye nti abantu abamu batitizi. Anti oli ajja kugamba ya kusupportinga is a controversial NUP member. But is NUP. Of course. So bottom line NUP. Yeah, kwa NUP kakati okuja konga tali ate n'omuntu omulala yena ne bwe yandikisekendi nze no problem naye wa NUP singa oyita mu babaka ba parliament n'obabuuza ekiteeso kya lumu mu kiteesaako kya opposition buli omu akugamba nze ntya butya okwogera naye kyokola kirungi nnyo eri eggwanga